Gavumenti yeewola ensimbi obuwumbi 547 okuzimba oluguudo lwa Busega Mpigi Express Highway oluweza obuwanvu bwa kilomita 23 n'obutundu 7 nga lwakutambuza emmotoka nnya kikendeze kalipagano k'ebidduka ku luguudo lw'e Masaka. Teryali busa omulimu gwatandika okukolebwa mu mwaka gwa 2020 era ng'omulimu guno gwakwasibwa kampuni y'Abachina wadde nga gikunuukiriza okuwera emyaka nga 7 omulimu guno kakyanga gutandika gutambula kasoobo nga ne mu mwaka gwa 2023 Myuka wa Speaker Thomas Tayibwa yagulambula ne yeemulugunya ku ngeri omulimu gye gwali gutambulamu empola. Ronde eno twagisako mu June mu gw'omukaaga 2016 nga baali bakukola runo oruguudo mu myaka 3 ku biliyoni 6. Okay? Kati we tutuuse ndooza balimu around 30% buli 2023. So kati ebibuuzo bye tulina biri nti kiki obuzibu buliwa mu kutandika okuzimba oluguudo luno badereva bangi n'abatuuze mu bitundu gye luyita balwesunga nga balowooza nti lwali lwakubaweebulako. Wetwogeddeko nabo baliko bye bannyonnyodde. Tumanyi nti naffe twali tutegese bizinensi zaffe nga tugamba nti werugwa amangu nga tuziteekawo naye tukyagira ne luyimirira ne tubeera nga ne bizinensi twazivaako. Bagamba nti okuyimirizibwa kw'omulimu gw'okukola oluguudo luno kyaviirako ababbi okweyongera mu kitundu olw'abavubuka beekwekamatawo mu budde obw'ekiro ne bakuba abantu obuyonjo bwa peeva n'oluvannyuma ne babanyagako ebyabwe. Ababbi babeeramu era omwana wa boda okuga nti nsomoso ntwale muzinda agamba nkukomya wano ababeera eri era baba beetooloola eri ate ne babaseera lyabulabe nnyo. Kyokka nga balugera nti Ssajjabbi teribulako kalungi kaaliyo abamu ku batuuze ate gye luyita balwenyumirizaamu. Batunnyonnyodde engeri gye lwakyusamu obulamu bwabwe naddala amayumba agameruse mu kitundu n'okulennya kw'ebbeeyi y'ettaka era nga terigulikako. Era tetukyalinga luli yali nsiko yali etya naye kati ettoka kasekkubo lyagamba nti lijja abayina bafunamu. Wabula abamu bagamba ne mu kiseera kino waliwo abatannasasulwa kyokka ng'ettaka lyabwe lyasendebwa ne basaba gavumenti okubatunulamu nti kubanga n'ebyapa byabwe byatwalibwa nga tebamanyi embeera gye birimu. N'essaawa eno wetwogerera abantu abangi ebyapa byabwe tebakyabirina ate ne ssente zaabwe tebakola ki tebazibasasula. Ekintu ekyo kya bulabe kireetawo okutiisa mu bantu baffe. Embeera eneekosezza ebyentambula naddala bakozesa oluguudo lw'e Masaka mu kitundu ky'Empigi ku Bikondo nga mu kiseera kino terumanyiddwa ddi lwe lunaggwa. Kyokka essuubi ly'oluguudo luno okuddamu okukolebwa lirabise olw'emmotoka ezisomba amayinja zirabiddwako wadde ng'emmotoka ezimu zaali zaapaakingibwa. Tulwesunga nga luwedde naye kati luyitawo buyisi. Abamu ku bakulembeze okuli Francis Sendiowa kansala w'e Muduuma ku lukiiko lwa disitulikiti Empigi bagamba nti bawulira amawulire g'okutandika oluguudo luno basanyuka nnyo nti kubanga lwali lwakuyamba nnyo ku kalipagano k'ebidduka ku luguudo luno nti wabula kyababuukako ate we lwayimirizibwa. Natwe twafunamu okutya okw'amaanyi n'okwennyamira ekkubo oluvannyuma lw'okuyimirira ebbanga ddene ekkubo ne lisitoopingira ddala completely terikyakolebwa ekkubo lizise lizemu empompogoma twebuuza kikyavudde ku ki. Kale nno basabye gavumenti ebyeko ne kyekola ku mbeera eno. Wabula minisita w'ebyentambula n'emirimu Jane Edward Katumba Wamala agumiza bannayuganda ku luguudo luno okuddamu okukolebwa. Lwali luyimiridde kaakati tulugenda kuddamu kutojjera kubanga ebisinga twabimala abatuwa ssente African Development Bank yakkiriza twongera ssente oluguudo tulumalirize. Ategeeza nti gavumenti yafunye ssente endala ezibadde zisibye omulimu nga lusuubirwa okuggwa mu mwaka gwa 2028. Era kontrakita yatuwa obweyamu tetugenda omuteekako akazito n'agamba nti bwe mumpa buli kimu nga bwe nkyagala nga n'ettaka mulimpadde mu 2028 njagala mbe nga ndugyeko engalo. Ebisingawo ku mboozi eno byonna biteereddwa mu lupapula lwa Bukedde olw'olunaku olw'enkya. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.